Mulinnya lya Patiri n'erya mwana n'erya mwe mutuukirivu, amiina. Mwasuze mutyanno abantu ba Katonda mwenna. Mbaniriza nnyo mu kwebulya kwaffe okw'olwaleero. Mukama abukeesezza, atutuusizza ku lunaku luno olw'okutaano mu wiiki yaffe ey'okutaano mu budde obw'omwaka. Bannange ennaku z'omwezi ziri kumi, omwezi guno gwennyini ogwa mukutula nsanja. Oba guyite February, omwaka 2023. Nyaffe Ekereziya atuwadde okujjukira era n'okukuza olunaku olw'omutuukirivu Scholastica. Ono yali mwannyina wa Benedict omutuukirivu. Scholastica ono yali mubeererevu. Kale nno ba Scholastica mbatumiddeko nnyo. Katugenderewo ku kigambo ky'Omukama ekituweereddwa ng'essomo erisooka livudde mu kitabo ky'Amasooka omutwe ogw'okusatu. Olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'omunaana. Omusota gwali mukalabakalaba okusinga ebisolo by'omu ttale byonna Omukama Katonda bye yali akoze. Ne gubuuza omukazi nti, Katonda yagambira ddala nti temulyanga ku muti na gumu mu nnimiro? Omukazi n'addamu omusota nti, tuyinza okulya ku kibala ky'emiti mu nnimiro, naye ekibala eky'omuti mu makkati g'ennimiro Katonda yagamba nti temulyangako, yadde okukwatako ekibonerezo kya kufa. Omusota ne gugamba omukazi nti, nedda, temulifa. Katonda amanyi bulungi nti ku lunaku lwe mulikirya amaaso gammwe galizibuka ne mubanga bakatonda nga mumanyi obulungi n'obubi. Omukazi n'alaba ng'omuti mulungi okulya era nga gusanyusa eriiso, ate nga gwali gwegombebwa olw'okumanya kwe gwandisobodde okuwa. Awo n'atwala ekimu ku bibala byagwo n'alya, ekirala n'akiwa bba naye n'alya. Awo amaaso ga bombi ne gazibuka, ne bategeera nga bali bwereere. Ne batunga amakola g'emiti okwetooloola enkutu, okwekolera enkutu. Omusajja n'omukazi bwe baawulira eddoboozi ly'Omukama Katonda ng'atambulatambula mu nnimiro ng'obudde bukakamu, ne beekweka Omukama Katonda mu miti gy'ennimiro. Ebyo Omukama yabyogera, Katonda yeebale. Katwebuulire ne Zabbuli ya 31, olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'okubiri, olw'okutaano, ate n'olw'omukaaga okutuuka ku lw'omusanvu. Ekidibwamu kigamba, yeesiimye nnyini kibi ekisonyiddwa. Yeesiimye nnyini kibi ekisonyiddwa. Evanjiri evudde mu Maliko omutwe ogw'omusanvu olunyiriri lwa 31 okutuuka ku lwa 37. Mu budde buli Yesu yava ku nkingi z'e Tiiro n'akutulira mu Sidoni okujja ku nnyanja y'e Galilaaya ng'ayita mu Dikapuli wakati. Ne bamuleetera omuzibe w'amatu nga n'okwogera kumulema. Ne bamwegayirira amusseeko omukono, ye n'amuggya mu kibiina n'amuzza ku bbali, n'amussa engalo mu matu, n'addira amalusu n'amukwata ku lulimi, n'atunuulira waggulu n'assa ekikkoowe, n'agamba nti, Effeta, ekivunulwa nti zibuka. Amangu ago amatu ne gagguka, enkola y'olulimi n'esumulukuka, n'ayogera bulungi, n'abalagira obutabuulirako muntu. Gye yakomya okubakuutirira, bo ne basinzaawo okukiraalaasa, ne bongera okumwewuunya, ne bagamba nti, byonna yabikola bulungi. Abagavu b'amatu yabawuliza, ne bakasiru yaboogeza. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo nibikomye, ayi Kristo ogulumizibwe. Abooluganda abaagalwa, Muganda agamba, serukalirira mpomiggano aba yeetegekera muzibu. Olwaleero tuyina okubeera abakalabakalaba, twekengere nnyo embeera tweyetegekenga. Waliwo wetasaanidde kuweera mulabe kaagaanya oba mwagaanya. Kakati essomo erisoose liraze bulungi nnyo era bannaye ebintu byewuunyisa, bino byampuna ng'akubye wa mu nnyumba. Era bannange kino kyo kye bagamba nti bali kyewuunya.
Katonda abantu byatonda n'amagezi nga batuze twebuulira n'ebintu byonna n'abiteeka mikono gy'omuntu. Kakati ate kiraga nti omuntu ali mu kuteesa ne sitaani. Bannange olaba wetufuukira ddala bakasobeza ng'olubuto lw'entumbwe, bwe tufuukira ddala bakasobeza kwega kyewuunyisa. Kasobeza, oyinza otya okugamba nti omuntu ate kakati gwe baatonda nga y'asinga ebitonde byonna okutegeera era ne babitukwasa, kakati ate tuli mu kuteesa na sitaani? Sitaani tumuwadde omwagaanya atuule enkaabirwa okutujja okutuula ku mutwe, atuule entitibbwa kabotongo gy'atuula ku mimwa gy'abantu oba mirimu gy'atuula endejje. Bannange twesabire ekintu kino tukiteeke mu mbeera eza bulijjo. Bagamba akanaakulya akaamenvu kugamba kajja keesesabwe, kajja okususa singa sitaani tumuwa omwagaanya. Olaba emboozi eno engeri gy'ezzeemu, Eva wuuyo anyumya n'omusota, omusota guli mugamba nti naye ddala baakugambira ddala tulyanga ku muti ogwo, naye n'atwalira ddala emboozi mu maaso. Jesi bagamba bugambi bwe tunaagulyako tujja kubeera ng'ate simanya tufa nti temujja kufa. Bannange twegendereze, twegendereze. Olwaleero bagamba ekinaakulya kijjo, olaba ekiwalata mu masega. Embeera nnyingi ezizze gye tuli oba abantu abazze gye tuli ng'olabye ddala sitaani mwali. Naye ne tugenda mpola mpola, kagenderere ng'omukadde akogga, tuuto tutandise okukaanya paka embeera eyo lwetuzingako oba paka omuntu oyo lwatuzingako. Banne tulina okwegendereza, tulina okwegendereza. Empeera eva mu kuteesa ne sitaani kuba kufa, kuba kufa. Sitaani abeera n'obukodyo bungi. Muganda agamba omuwa butwa alina emmere etabulwa gwatta. Ate era n'enjogera endala egamba nti alina sukaali, munange tabulwa bikennembi. Kakati sitaani ye yalina akakodyo ke ng'amanyi bulungi nnyo nti bano enjala ejja kubaluma, bajja kulya. Ate mu bye baabagaana okulya, ogulya omuti guliko ekibala gwe baabagaana okulyako. Kakati nze kambalage nti wali buzibu. Waliwo ebizibu bye tuyingirira nga ffe ffennyini tubiyingidde, tulinga ng'abalaba naye nga tetulaba. Tusabe Omukama atuyambe agule amaaso gaffe n'amatu gaffe eby'omwoyo, kubanga bino eby'okungulu bisobola okuba nga biraba, maaso galaba n'okuwulira nga amatu gawulira, naye nga eby'omwoyo byo byaggala dda. Twetaaga Katonda oyo ow'ekisa eyajjirira ffe ffenna aboonoonyi atukwateko, naye tujjukire nti nno yatuwa eddembe okusalawo. Bagamba omulyazi amaanyi alya gw'asinze essiga terya mulamu. Omuntu okusalawo akaanye ne sitaani kiva mu kusalawo okwe, ngera Eva bwe yakola. Ekibi kijja gye tuli nga tumanyi bulungi nnyo, kibeera premeditated ne tukirowooza nako nga tumanyi n'ebinaakivaamu. Ate awo ne tulyoka twesansabaga okukira w'embali gw'omubikira nnyina. Katonda nnyamba, sitaani aleme kunkema. Katonda ekyasobola okutuyambamu kwe kujjukira nti nno yatuwa amagezi, tetuli nga bisolo, tusobola okulowooza. Faatho yogera nga gwe atasobyangako. Okusobya kya buntu, naye bannange tukozesenga ku magezi gaffe. Okusobya kya buntu. Omukama tusobya n'atuddiramu, ate era enkeera ne tuddamu ekintu ky'ekimu. Bannange twegendereze, twegendereze. Katonda oyo ow'obuyinza ayagala atuggye mu kibi, naye nga naffe bulijjo tukozesa amagezi gaffe, kubanga teyatutonda nga tulinga bisolo. Ate bwe tugaana okukozesa free will oba amagezi gaffe, netugaana okugakozesa n'okusalawo kwaffe, Katonda aba talina ate buyinza butuggyako ddembe lye yatuwa ery'okusalawo kwaffe. Eryo lyo tasobola kulituggyako. Ky'ova olaba atuleka ne tubeera bavunaanyizibwa ku ebyo bye tuba tukoze. Owooluganda, okeera enkya n'osalawo n'ogenda okola ekintu ekitali kya bwakatonda, ye ng'akutadde kabiri we tulugaateka ku basengezi, ebizibu ebikivaamu biba bibyo. Ogenze wa sitaani, bizibu biba bibyo. Bangi bagenze wa sitaani, sitaani n'abafuukira kagumba we gogenga emmere y'omulima. Ebizibu ebivudde mu gende wa sitaani paka Katonda bw'abakakasa nti mmwe mwabyereetera mwenenye. Naye ng'okugamba nti nno gw'ogenzeeyo, ye abeera akutadde kabiri kubanga amanyi olina okusalawo okwo. Ekibi n'ekirungi obyawula. Kakati ye bw'alabanga gwe kennyini osazeewo bw'otyo,
alinda labe kinavaamu ekyasanyu ekiriwo nti bwe tudda gyali mu kumwetondera mu kumwegayirira ate munnange talemerako atukwatirwa ekisa n'atuddiramu nga mutesa bwe yaddiramu obugulu obutono awuno twesabire Katonda atuwe okumanya kwe yatuwa n'okutegeera n'eddembe lyatuwa okwesalirawo tubikozese bulungi yalina amaanyi anti olunwero omukulu lukira empima amaanyi namwe mugawuliddeko mu vanjiri bali bamwewuunyiza ne bagamba bannange byonna yabikola bulungi abagavu b'amatu yabawuliza ne bakasiru yaboogeza bannange twetaaga okulaba nti naffe amaaso gaffe n'amatu gaffe eby'omwoyo bikola bulungi tusobole okubeerawo nga tulangira evanjiri tulangira amawulire agasanyusa ebintu bibeere mulangaasa nga bulago bwa mmese omutali vuunya ooluganda kozesa okusalawo okulungi okozesa amagezi go tukozesa amagezi gaffe Katonda ajja kutusaasira tuto tutegedde obusobozi bw'alina n'amaanyi g'alina tajja kulonzalonza ekisa kye kinaabeera gye tuli nga naffe twevuddemu ne tubeera akabonero ak'okukkiriza akabonero ak'okwagala akabonero ak'okusuubira kale nno Katonda oyo ekyo ky'akoze naffe ky'asobola okutukolera ng'ataasa omusajja ono eyalina obuzibu naffe asobola okututaasa singa tumulaga nti tuli babe singa tuddukira gy'ali ne tukozesa omukisa gw'atuwa bangi nnyo tutunula tulaba naye nga tutunula naye nga tetulaba tuwulira naye nga tetuwuliriza kale abooluganda baagalwa twesabire twesabire Katonda ajja kutuviirayo olwaleero tuweereddwa omutuukirivu Scholastica nga nammwe bwe muwulidde Scholastica ono munnange yali mwannyina wa Benedicto oba Benedict Benedict ono olunaku lwe lukuzibwa nga 11 July naye nga omwana ono Scholastica yazaliwa mwaka gwa 2008 era yakola bulungi nnyo omulimu gw'omukama yagamba ye ajja kubeera nga mubeererevu kale nno yewa omukama era n'akola emirimu gy'omukama n'agenda n'afuuka omumonaaki era ng'alina okwagala okw'ekika ekya waggulu ng'ajjudde okukola obuteebalira ng'akimanyi nti yatikira omugoyo tebavunaana ng'era akimanyi bulungi nnyo nti ku nsi tuliwo okuweereza Katonda n'amuweereza era yali kwegamba ettawaazi ey'obutuukirivu n'alwanira eddembe n'afuna amaanyi abakristu bonna ne bamuyigirako nti okuweereza omukama kirungi kale nno yagenda eyo masekati ga Itale n'akola omulimu ogutagambika era yatandikawo n'ekibiina ekyayambanga okulaba nti abantu bongera okusinza Katonda naddala abakyala eri okulinana Monte Cassino e Plomba Liora mailo nga 5 batugamba okuva muganda we mwannyina we yali Benedicto nga aguddewo monastery kale nno ono atuyamba bwe tusaba nga waliwo emiyaga egize gye tuli atuyamba nnyo batugamba yafa mwaka ogwa 5 mwana 7 nga yina emyaka 6 kale nno obuweereza bwe bwali bulungi yaleeta bangi okumanya Katonda n'okumwagala bano balina combination ennungi kubanga yali mwannyina wa Benedicto ate nga bagamba balongo kale nno bombi baweereza omukama ne bakola bulungi omulimu kale nno twesabire naffe tukole bulungi omulimu gw'omukama nga Scholastica omutuukirivu atuwolereza tutegedde amaanyi ga Yesu n'olwekyo tuddukire gy'ali anti ye kye kiddukiro kyaffe naffe anaatuwonya n'atuzibula amaaso n'atuggula amatu wamma ne tubeera ebikozesebwa bye ne tuzimba obwakabaka bwe Scholastica omutuukirivu otusabire ba Scholastica mbatumiddeko nnyo omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana nimwe omutuukirivu gubakeko ogusigale nammwe emirembe n'emirembe amiina nze Father Godfrey Katose mwogerere okuva eka mu kya parish mbagaza olunaku olungi n'omukisa gw'omukama mu byonna mweraba.